Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Tubaniriza ku YouTube channel yaffe eno Nalubaale the Divine wetuyigira ensonga ez'enjawulo ezikwata ku bujjajjaffe, obuwangwa bwaffe n'engeri gye tusobola okuwangala nabwo mu bulamu obwa bulijjo. Tuzze tukiraba nti abantu balowooza nti bajjajja they are separate entity, naffe tuli separate entity, nekiba nti kibatawaanyizaamu nnyo okubeera nga ebintu byonna bye baluubirira tebigguka. Kale mbalamusaako bassebo ne bannyabo, njebale gyonna gye mutuusaako engalo. Awo nno nga tutuuse ku mulamu ogwo ogw'okubuuza kituufu omulubaale taziika, kituufu omulonde taziika, yabange kibeera kitya? So nga njagadde tutunuulire ensonga eno tugambe nti obwakabaka bwa jjajjaffe Walumbe bwakabaka bugazi ddala, era nga mu bwo twayogera ne tugamba nti bulimu obulangira, bulimu abakyala, bulimu abaweereza, bulimu abamusamirira, bulimu abamukongojja, bulimu abalonde ab'ebiti eby'enjawulo, ebiti ntegeeza ebitiibwa eby'enjawulo mu bulonde bwabwe, abayitibwako omulongo, abayitibwako abalongo, abakuumi, abagalagala, abambowa, ab'amajeege. Kale kwegamba njagadde mutunuulire ensonga zino nga mutunuulira nti it is an organized department ng'ate eyina subdivisions nnyingi munda mu yo. Tutunuulire wano mu biseera nga omuntu waffe atuvuddeko ku maaso. Tugenda kutandikira ddala nga tuviira ddala ku basawo as in ababadde bamujjanjaba up to the last moment, bw'atekinze last breath. Tuyina abakola postmortem, then tuyina bano aba funeral arrangements, tuyina abafumbi, tuyina abakaabi, tuyina abali, tuyina abasunzi, kwegamba tuyina ebiti byonna mu kaseera ako. Kale njagadde mutunuulire nti n'obukulembeze mu kiti ky'omukama waffe oyo bwe butyo bwe butambula n'okusingawo, kubanga ffe tetuli organized bulungi. Si buli mulubaale, si buli mulonde nti taziika. Era okuziika kw'abalonde nakibagamba, ne mbagamba nti tulinda ng'entaana bagibisse ne tugenda ne tussaako obutaka. Eri omulonde yenna atereezezza obujjajja bwe, ky'atateekeddwa kukola kwe kutunula emagombe, kubanga bw'otunula emagombe kiba kyangu nnyo lubaalewo okudda emagombe. So nga wano oba olwanye ng'okoze emikolo mingi okulabika ng'omuggyayo ajje mu bulamu atambule naawe. Naye ate tekitegeeza nti abasima entaana tebajja gisima. Tekitegeeza nti emikolo ng'okuziraga nti tojja kugikola. Tekitegeeza nti togenda kugendayo gye baziise, naddala ng'oyo agenze muntu wo agenda kudda akuteganye, akufuukire ezzike. So tugenda ne tuteekako obutaka, ne tumusiibula mu ngeri eyo bw'etyo. Naye bw'ogamba nti ggwe olw'okuba wakola ensonga z'abajjajja n'olwekyo toziika, ggwe bw'olifa ani agenda okuziika my dear? Tell me, ani agenda okuziika? Kati let's assume nti eno ensi ejjuddeko balonde bokka. Singa turotingirawo kungulu nga no one is burying another, does it make sense?
No, it doesn't make sense. So abantu ng'abakuumi b'omukulu abagalagala kati abo ng'obagamba tebagenda kuziika ku ddiiru ki. They do it all byonna babimanyi, byonna babitambuza. Oli abuuza nti ate maama ejje lya kabaka lyeririwa? Ejje lya kabaka alina ejje muganda wange. Abo abantu be mulaba batta bannaabwe, eryo ejje lya kabaka. Abo bali involved mu ebyo ebintu bwe bityo, kutta. Owulidde? So abantu be twalirowoozezza nti tebatunulayo magombe, mwe muli abalangira be n'abambejja abo babeera baana, mwe muli bakyala be, mwe muli abamusamirira, mwe muli abamukongojja, n'abalonde abamu mu biti eby'enjawulo, n'abalonde abayitirwako omulongo. Abo be bakulu abatatunulayo eri emmanga, naye ng'ate basobola okussaako obutaka nga entaana emaze okubikkibwako ebbaati eryo lye batera okubikkako. So kansuubire nti ekyo mukitegedde bulungi. Omulonde aziika, naye enziika ye ekyukamuko katono, naye agenda mu bafiirwa. Bw'oba oliko ebitambo muganda wange teweetantala nnyo ddiiro eryo, wali muntu oyo agalamidde, tolyetantala kubanga ojja kgenda awo eddala ebitambo ebirya, ebitambo byo bisitukire awo ofuuke ettagali. We've seen these things ng'abantu batabuse, ng'alabye ku mufu n'atabuka ng'ayagala kumulya buli mugajambula. So in such scenarios eddiiro lyewale, gwe beera eyo, beera mufumbiro, beera wa, kolaakola emirimu awo, naye saagala mwekwase ekyokuba nti muli balonde okugaana okwenyigira mu social responsibility ey'okwerekera abantu kati ng'abo naddala be muyinako akakwate. Kansuubire nti ekyo nakyo mukitegedde bulungi. Obwakabaka obulimu abantu bangi abayiisa amalwa, abakima amazzi, abalongoosa embuga, abakuuma abalongobe, kwegamba it's such a very, very big entity nti osaanye ozuule ekifo kyo mu bwakabaka obwo, omanye where do you belong. Era bwe twali twogera wano nga twogera ku osaanye okole omulala kyakola, lwaki tukola ebintu eby'enjawulo, ojja kwesanga nga gwe muwamu obwakabaka ng'oli mumbejja, ng'oli mulangira, oli mumbejja w'omukulu, oli mulangira w'omukulu. Kati ate osangeyo ono ayiisa amalwa nga naye ayagala akole ng'oli ebyomumbejja byakola. Temugenda kukola bye bimu muganda wange, gugenda kuyiisa malwa nga gwe buvunaanyizibwawo, ate oli agenda kubeera bize ng'akola abaana bye bakola, kuzannya, kwonoona, kutibula, bintu bwe bityo. Era ojja mulaba nti ye ne bw'aba alina ky'asobezza tebagenda muyisanga gwe ate bagenda kuyisa ng'olina ky'osobezza, and in the end you'll be like bajjajja tebali fair biki. Ne munnange ebyo ebintu ebimu bijja bigereke. It's not like we can change much. Just know your position, keep your post, okikole bulungi okituukirize, you'll be rewarded. Kubanga at the end of the day ffenna tukolerera kubeera bulungi, tubeere n'obulamu buno obulungi, newankubadde bumpi naye ate era tuweyagaliremu. So tewali nsonga lwaki omala obudde bungi nga you're comparing yourself to others, ate nga mu butonzi mukyukira ddala, muli ku realm ndala nnyo, like ono ali ku kirala naawe oli ku kirala, ate oyagala otambule nga ye or something like that, ekintu ekitajja kwanguyiza bulamu. So tutegedde nti tuteekayo obutaka obwo, era bwe tuvaayo nga tukunya ku kigogo ekyo, awo nga tugenda nga tunaaba obudagala bwaffe, nga the chapter is closed for then. Ensonga eyo gyenjagadde twanukule eri ono Ssekamatte eyabadde abuuza oba omulonde
asobola okuziika. Kale tubagala nnyo baana baffe, akuume atakuumira mpeera. Weewaawo.